ategera mahadi mu basilamu bonna kwenkana basilamu nabbi be yagamba anta gwe ali wa shiataka nabatali kuvaamu mu bulungi ne mu bubi mu bulamu ne mukufa abatali kuvaamu shiataka aba batali kuvaamu lahumul faizun Qur'ani Qur'ani begambye ulaika hum khayrul bariya mwe musinga ebitonde byonna obulungi Allahumma salli ala Muhammad teri yamanyi Imamu Mahdi kwenkana basilamu abo abali abo nabbi begamba nti bebali bera nali mu bulungi ne mu bubi mukufa ne mbulamu abo bamanyi Mahdi era abo Isirayiri begamba Kale senga madini ya marago nage gatulirana. Kale senga kala basilamu bano. Bano bana batu wanyisa. Kale senga basilamu abo tebali imu bano bayitwa bashiya. Twali badde mirembe. Twali badde mirembe. Ne Isirayiri yeralikirira. Abamanye nnyo Imamu Mahdi. Nolwekyo maliriza mu statement yemu. Oye Imamu Ali bin Abi Talib. Allahumma salli ala oye musajja nga omurabe n'owomukwano atamutegeera alowooza nti bitandikira wano ebya Ali ne Muhammad bitandikira wano nga bonna bamufunamu obuzibu kabeere murabe kabeere owomukwano bonna bamufunamu obuzibu Tosawala kuwangala ngali musimu. No sigaza wa mukwano no muba. Yagamba Imam Ali, nti amazima gano. Gande setayo ne sigala nzeka amazima gano. Kuba kabere wa mukwano amazima gamulemerera. Atika sa amazima gakulemerera, ngali akwate iliye, ngana okwate iliyo. Ani akwaberera ali. Musimu sinamura bagobera ali musimu salamu alaykum wa alaykum salam